okuvembiko obwedde tunaba kusaamu katono pulezidenti agambye kayangwe asanga abaana b'ekamuli abaana b'ekamuli abafisizaako esaawa yona ayingira byemawuliranga ekampala esaawa yona byemawuliranga ekampala esaawa yona esaawa yona abaana b'ekamuli esaawa yona buli watuuka tunula mumaaso tunula mumaaso muganda wange tunula mumaaso ekiriyo tunula mumaaso ekiriyo Zeseka kakayire omusomo w'ekitabo era omusomo w'edduwa nkozesa kisunku kya kinyonyi n'embuusa omukisa byonna ebyakulema n'ebyagaana nkozesa kyoto kino kye bayita musetafiirwa nkozesa kisunku kya kinyonyi ekyo nkisulagu n'embuusa omukisa buli muntu yenna ali e Bulaaya viza ziganye mpapula ziganye buli kyokola tekiyitamu era gwe tona ky'ofuna ekino kyoto kye nkozesa kye bayita musetafiirwa n'osumululwa emikisa gyonna egyalema okusumululwa mwe abalina ebizibu ebibalemeddeko toofumbirwa jangu ewange wasika kakayire kusumuleko ebizibu byonna ebadde bikutawaanya nsanga ku nnamba eno 0751546620. Bwetyo embeera bweyimiridde mu bitundu by'e Busoga, His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu ng'agenyiwaddeko mu bitundu by'eyo, namungi w'omuntu ye yeekuumuludde nakati akyekuumulula okujja okulaba ku mwagalwa w'abangi.
Robert Kyagulanyi Ssentamu, the president, wabula n'ab'obuggya bakyakola ekisoboka okulaba nga basitoopinga Kyagulanyi Robert Ssentamu. W'olabira bino ng'amagye ne poliisi bamukozeeko effujjo eriwera nga baagala omukereyesa aleme kutuuka kamuli gy'alina okugenda, kubanga yabadde wakutuuka e kamuli ku ssaawa 10 ez'ekawungeezi k'olwaleero. Naye bwe bakitegedde, basoose kujja ku nfo wagenda okukuba olukuŋŋaana lwe, ne baggyawo ebizindalo byabwe, ne babaggyako buli kyabwe. Tenti zonna ze baali bategekedde abagenyi okutuulamu ne zitwalibwa. W'olabira bino ng'abantu bo bakyamutambulirako bamuwerekera, bagamba nti wonna wonakoma tujja kutambula ffenna. Embeera bw'etyo bw'eri, abantu essanyu lingi okulaba ku pulezidenti waabwe, kyokka ate nga n'obunkenke nabwo bukyabeeyongedde abatambuze, kubanga buli webatuuka waliwo ebiggwe bya poliisi babasuulidde emisango okulaba nga tebaagala batuuke kubuuza ku bantu b'e Busoga. Jjukira nti abantu b'e Busoga balina ekyenjawulo kye balaba mu Kyagulanyi Robert Ssentamu. Kyagulanyi Ssentamu ono bitundu by'e Busoga buli lwagendayo ensasagga ebeera y'amaanyi ddala, kyokka ate n'abantu b'e Busoga tebeekwatakwata era bakulaga nti balina okuyirawo pulezidenti waabwe omubiri. Tebasobola mukolako ffujjo ng'abatuuze balaba ne basirika busirisi. Bw'etyo embeera bw'ekyali, katusabe bamusobozese okutuuka mu disitulikiti y'e Kamuli wagenda okubira olukuŋŋaana, naye ng'ebikolwa byabyo byonna byonna biraga nti bamudireyingisa aleme kutuukawo. Nyamunji boloza baweddeyo ate message kwa yagalo tuwa enamba eryawo 0705
7-8-1-70 manyaga singwise jonale lima begoe mzindalo kuliwa mune timu yona kujia kwe yanza eruba kapo kujia kusoma kusaku ita kwa saku kwa mmanu message wakwe aina wakukunya waka data kwa gara kweba za national platform roku ini yangamu na fe mbela yona kwa naja fe okupa mdiaspora kule mbuluka kule mbusoga diocese abamanya mbuluka this is Kamburi Road of Hope Christian Primary School, Wings of Hope Christian. Christian Primary Muguruka aba wubideko eryo Yesu biryencha bamanyo mukulembeze yani bamanyo mukulembeze yani eryo Yesu biryencha muganda wange oh he's inspiring more and more generations arungambe nji chino nchikolede bana maulire President, the President, the President, the Sawa Yona Abanare Kamuli, can destroy, can kill the Wali Sawa Sanyao Katonda Cheyatonze, the Wali Chitala Chirisanyao Vulamugo, Tuli Kaguma Wanamubuenge, yes, Abanare Buenge, oh my God. Abana bebu wenge
What a love. Money can't buy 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 love. The people's love. The people's love is here again. The people's love is here again. The people's love is here again. This is Mwenge. Oh, oh my God. My, my. My, my. Abana be Mwenge. Abana be Kagoma. President Abawubirako. Let's go.
bulijjo abatabanguzi b'eddembe abatabanguzi b'eddembe abatabanguzi b'eddembe abatabanguzi b'eddembe Thank you.
Uganda mwana tawala musia kanda wa Uganda mwana yotulaba
military general Nababuzako. Commander wa Eastern Uganda yada mubigere bya jeno yada mubigere bya jeno kirinyari rigenze bigirwa aha manyechi bina cha NUP mumbera ya democracy bisere byo bakora manyi chuka chuka mgana ka jeno bigirwa ne bamusikiza omukuru Kaluya ye commander wa Eastern chino yesa weno tuli wano mu buwenge abana be buwenge bakikoze leader of opposition wo mulembe guno Joel Ssenyonyi huyo wali basajja bali esawe no singa ali mu Serena ali abichepere esawe no singa ali mu Sheraton ali mu bibafu bile bya balodi naye kati twina owaffe ye leader of opposition Joel Ssenyonyi tuli naye ku ground is a foot soldier awubide ku basajja be awubide ku basajja be ne bakyala be omubaka wa Kampala Shamim Marende yasuzeno amubide ko omubaka wa Kampala Shamim Marende yasuze mu kamuli walero walero yes tuli mu buwenge tugenda mu kamuli abana be kamuli empanga mwe mujiride luna kuwa lero unakuwa lero Shamimu Marende yomukwa wetambra na ogambo ja beti mugalura njagala mupitire muganda wange Moses mugalura msajwa mwana wende na ye ninyengeri jara mwe bini okubale bachusa mkuga Mugamba bere ku live eno mwetu musajja ojo na kutumide again ti live jibere ko apana bebu wenge bachigadde my god busoga the mighty busoga the mighty busoga ya chigala president emugambye we yenda pole pole tuka muli njagala kwebaza abo nabe tutambula nabo mu mulimu guno njagala kwebaza olabo na olunaku olwenkya njakwabulira kimu naba mutukoledde tuyina program yaffe gye tukolesa ekasuka ku YouTube ekasuka ku Facebook zaffe bbiri n'emikutu emirala gyonna eyo kasatereera nja kuba nkubuulira era mu abasindika ebokisi z'amazzi ni mukugatagata wano kalemaali okangame kiteredde ye first deputy president okuva mu Northern I'm not even moving.
jia wata nseda kuwa tiaga simaso. Oh my God. President tana tuka wo. President tana tuka wanebu hati deda. Yes. Thank you.
ahead of us, there is another terrible, dangerous roadblock. If you can remember what was in Karangala when Mr. Mpuga, he was the only man who was not arrested in Karangala. But then every fang, give a nini, what you kill a Charlie Karangala. We are so worried ahead of us. We don't know what is happening. But and Kideo Okaswa. Hold on. This is why entering in Kamuli. You can see how they are doing. The terrible journalists, the terrible soldiers of Uganda who are paid to protect the Ugandans. That's how they spend the money. That's how they spend the donors' money. That's how. I'm not sure whether my friends from NTV they are safe. I'm not sure whether they are safe. I'm not sure whether they are safe. The journalist car of NTV, I'm not sure they are safe. That's how the dictator behaves. The president's car is still here. The president is very... That's how they really behave. That's how they behave. Oh my God, the dictator behaves. The dictator behaves this way. In Uganda, ensimbi z'omuwiwomu solo bwesi bwezononebwa. Ensimbi z'omuwiwomu solo bwesi bwezononebwa. Kukuba bantu, kubata, kubachinya, kubasiba. They are shooting live. That's how the Uganda military behaves. That's how the Uganda military behaves. That's how the Uganda military behaves. It's a very big roadblock. We don't know whether they are safe. We are not sure whether the president is safe. We're not sure they're safe. We are not safe until we are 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 safe. Until we are safe. This is how the Ugandan donors' money spent. That's how the Ugandan donors' money spent. As in Simbizom, we won't solve it with Onebra. In Simbizom, we won't solve it with Onebra. Where's Job was on Onebra? Tuliwano, 22 Ingira. Hey, Kamuli. Oh my God. It's like it's a way no zone. It's a man's no land. They are shooting coming. They are shooting while coming. They are shooting while coming. They are here. Bamaze kuita. Bamaze kuita buli wamu. Basembede. They are so dangerous. These are killers. These are killers. They don't care whether you are a journalist. They are shooting. They are shooting. Oh my God. We are not safe at all. We are not safe at all. We are not safe at all. They are shooting. We are not safe at all. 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 We are not safe at all.
It's a very, very dangerous scene. Ebe bimpuga bwe mubirabanga mubituganga, I'm sorry to use that language. Omuti yena abasiri waza mulabanga mutuganga. I'm sorry for that statement at all. For sure, we are sorry for some times when you go mad. Bava buli wamu. Bava muri wamu. Emoto kwa mazizi sarako. Bava buli mu. So onda yona. The president is surrounded by the... Sembira, yo vayo. Deno. Gala we moto ka. Blocking. Dola, gule ya dola. Nene tatu bagamba muji. Natula. Gala we moto. Jako kamera. Jako kamera. Ata chambadi. Ah, kakana. Let the camera roll. Moreover, this is a medical center. Mpendo, paka. That is a medical center. Wanu wali wedwali we bali mukukuba tia gas. Mulimu abalwadde nga bulidaba. Mpendo, paka medical center. Kamuli ayuwe. Buolero. Kasaga Yusuf. Jero chuse mato karoni. Jero chuse. Yangu gareo. Tereza kamera. President, police hiyo. Rani, chuse mato karoni. President, ayeta nacho. Bumu na usirikali president ye nyini. Okay.
jumping off. For those of you that don't know what Uganda is, I know what I'm going to do. He's standing. Eddie, mugende mukakanya abantu abo tebalwanagana. Eddie aliwa. Yango bereko. Muingire munda. Please, let's use the good language on camera. Mapu! Take a camera. No, Sala wogala wobera bweru obo ingire. Katumba. Leave them. Pani Katumba adamu. Katumba ya baba demu. Katumba. Muleke. Katumba. Katumba mwana. This car should keep quiet. Let's focus on our work. Bera kona. Bera kona tujivaka. Tukiza mutumula. Doni genda tokiza mtu kwa daraji bilao tokiza nebana ndugu abo no baba funa wala baba kunukwena motoka Ona kuingira mu vehicle bera kwenda. Wali wagura abantu. Come out. Banante yo divide bakisosizadda. Musoke mu soko linde mu wait. Impossible to divide. Jona kwata.
galawo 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 so get them bond in. Sometimes you need to think about beyond our lives. Bila apa tu kita nak kuingin dalam bond? I've used a very vulgar statement about. I'm not going to get any.